Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Fellow citizens, following the sequence of events, Uganda seems to be at political crossroads. I'm not a servant of anybody. Madam, I know the law. As such, Alternative Digital brings you the Interfest Show with retired Colonel Dr. Kizza Besigye. Let's keep on the same page on Alternative Digital. As he gives you the alternatives on the transition question, rule of law, human rights and freedom, youth inclusion in governance, economic stagnation, as he confirms. I'll be always here every Friday from midday to 2 p.m. Be there. Don't miss the live discussion on the Alternative Uganda, Digitalk TV Facebook pages, and the Alternative Uganda YouTube channel. Hi, Rogers. Can I ask you something? Shoot. What does corruption mean? Well, summarily, corruption is abuse of public power for personal gain or for the benefit of a group to which one owes allegiance. For example, when a public office is abused by an official accepting or soliciting a bribe. By the way, private people can be corrupt too, like bribing police officers to escape fines. Okay. So exactly how does that concern me? Well, do you pay taxes? I guess, yeah. What does that have to do with this? Everything. Because those taxes you pay are supposed to facilitate services you use, like water, electricity, roads construction, medicines in hospitals, name it. Okay, that is much bigger than I thought. But it can be stopped, right? Well, yes it can. Although it may not be as easy as it sounds. And here is the reason why. Corruption roots are grounded in our country's social, political, economic, bureaucratic traditions and policies. So, what has kept it going this long? I mean, why don't we stop it? Well, the main reason why it has been here for so long is because institutions are weak, either as a result of poorly defined ethical standards of public service, weak administrative and financial systems, or ineffective watchdog agencies. What can we do to stop it? At a national level, we must focus on strengthening the independence and effectiveness of public institutions that fight corruption. At a personal level, we must commit to never giving a bribe. I promise I'll never give a bribe. Well, that's a great decision you have made. Me and you now have to spread this message to all our friends. If we all do our part, corruption will be no more. This message is brought to you by Alternative Digitalk. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Tukulikeye nyo mkuu mulamko kakati wanomba negatidua kwa mgenyi wange mstudios Mr. Habib Wembo ava mchibina cha National Unity Platform. Ono nagenda kubanga atunyumiza muko his next steps inti kati omusango bagugobye atengo mchala yali ya muwabira nga amuvuna na malicious kubanga ya spreading ako malicious information ogamba anti speaker yaba amabati gae kalamoja. Kakati omulamuzi yagobye omusango guno lw'ensonga nti gwalaakinze obujulizi oba speaker teyasobola kutwala bujulizi mu kkooti bukakasa nti omukulu ono ebigambo bino yabyogera obanga byali byanjwanjwa nga tebyali bituufu. So kati we need to hear from his side his next steps okubanga ate atandika okubanga anoonya justice ye eyiye nti kati saawa eno kiraga nti aba yavunaanibwa bwerero oba bwemage. Genda kubanga mwaniriza tulamuseeko awo nno tusoke tunyumyemu
buko nsonga za kubba bulu NUP nga tetunnatuuka ate ku nsonga zaffe ez'omusango. Nkwaniriza program The Mighty Drive. It is always a pleasure to have you in the studios. Tokola Museko kuba tulaba. Thank you so much. Nange ngabuwembo Habibu, omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu ate political activist. Buli lwe nfuna kolo nti bakwetaaga ku digital nzija zambwa era njagala kwebaza bonna abeekuumirako okubeera nga bafollowinga lyomu kubo by the way programs ezisinga zemuhostinga nziraba naddala ez'ebyobufuzi. Thank you so much. Yeah. Era njagala kwebaza ne mentor wange His Excellency the People's President Dr. Kizza Besigye. I've always been watching him. You know, temukitwala for granted okufuna omukisa muntu nga Dr. Besigye okuba wa time. Not committing on a weekly basis. It is a very big opportunity. It is a very big opportunity. Yeah, sure. I think there is no any other media platform which has ever enjoyed that opportunity. We have all the privilege. So, tumwebaza na okubeera nga he keeps on educating the young generation. Yeah. Yeah, because this nation still needs to learn a lot from him. From him. So tumwebaza era. Habibu, Then I want also to appreciate the efforts by His Excellency Robert Kyagulanyi, Bobi Wine, my president. Okulabanga, he has brought together this the population. Bannansi bonna kati bw'obayitamu osanga bali ku mulamwa gwawe tujjako tutya gavumenti eno ng'enkeera nga tetunatuuka nkya ebiseera biyise ng'ebyobufuzi byali by'abantu abalondemu nga batono ababigoberera era nga n'abantu batwawulamu ne bagamba nti bali bannabyabufuzi Nekati mukaseera kano, politics has become a concern to each and every citizen Uganda. Of the country. Uganda, you know? Bogenda mba artist, abayimbi. They have used their music platforms to... Okutu some message. Yes, you know? Bogenda mu ghetto. Aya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 y
babera day to time to time bali ku muku discussing issues ezitambula mu gwanga. Yeah. Then bwogenda mu bana ba masomero chayitiridde. So echo kibadde kirakinga mu politics waffe. Era oboli awo kye kibadde kireetera abantu okwesuulirayo gwa naggamba. Sangu muntu, for example, nga butwali mu campaign ya anti-corruption. Yeah. Ngoli agamba, na ya bali ya sente zube, ba government, ate bali ya sente za government. Nga jita ya gaa chivi. Fezi tu kwa atila kumwa. Bali mkulia sente zaabwe. Kwa kati, kwa habibu, habibu kwa atila kumwa. You know, nekati abantu weba komye okweta abamu bio ufuzi no bigoberira. They know that Anita Mongo bwagula ekizigo ekyabukadde obubiri ali kusendeza omwe omusolo za akola ki zayonona you know amabati gabakala moja agadde galino gene kala moja bawulira ndigagenze bukedia they get concerned lwachigagenze linga agadde gakala moja you know so mumbere eyo kiyamba ko bulirucha okuberanga maybe tulingiriza je tulaga ne ebyo nate byandituseo kujja konga fefe nyine ba actors abali mu kisawo kye byobufuzi nga tubikoleredde kyovulaba
nebaziza His Excellency Robert Kyagulanyi. Yeah. Because azukusiza abantu. Azukusiza abantu. Ate yaleta yatuletera sijagamba nti yajira mu kaseera ka digital era. Platforms zino zaaliwo. Nenga abaliwo maybe bali tebaziwadde nnyo attention. Okay. Yes. Facebook zaaliwo, WhatsApp zaaliwo, eh? Instagram zaaliwo, those platforms. Okujako TikTok yakajja. Yes, TikTok yakajja. Naye platforms zezo, bannabyabufuzi bali tebazitunuulira nga opportunity. Eyokozesa. Nga tuli nnyo wali mu main. Ku ground, mu bantu. Then mu bantu ovujukira mateeka agaali gatuziyiza okugenda mu bantu agapoma Public Order Management Act. Bonaabona akunganya abantu basatu mwogere ku byobufuzi. Mulina okusaba police, not even police, mulina kusaba IGP. Ba IGP bali bameka mu ggwanga Uganda ali omu atuula wa na guru. Kati abeka sese bakole batya ye bajje na guru basaba olukusa. Tewaliwo possibility ya kuandika email. You had to deliver a hard copy, then you bring it, present it before the DPs of the area with that stamp and the reply approving that yes, we have now okayed you. Onakulwe gulo father ya tutegezeza, nti mugenda kudamu national wide tour. Yes. Omwezi ogujja. Kakati polisi, iyo mwajitegezeza. You see, rights and freedoms are not begged for, they are fought for. Police yagala kwesa mu position egamba nti NUP or any other political formation we begna kola mobilization mulina kujja mutusaba olukusa. That's not what the law says. The law says yes, bategezeeko. Kati wategeeredeko ky'ogamba bano abalina intelligence network abote banategera. That is not the right way kubanga kutegeza police kutabimo kola wategerede nzani mwana maulire era nakati oli mukubategeza. You know they already know, eh, twa bategezeza era chovola ba walabye ku media platforms ezenja ulonga bali mukudamu banaye kuluno bwemba mutabula. You know, they already know. No, because batebagala ate mugambe nti baba tataganyiza. So they want you to plan ahead. Yes, part of the planning. You saw us in a press conference. Nemutegeza public your next steps. The public is much aware. Kati awe tugambira you also engage the police. You know, the police is much aware. And when we are going in the public to engage, see police ready na okuja. We assume that police is on a daily performing its duty of protecting the citizen, the citizens and their property. Yeah. You know? So kati mukasera kano, chibo chabuli azamanyo gamanti, kati mulagawa. Then the Morukabia, Majepti, Agassine, police, bigumbe mu kifo mwetu kolache. But don't you think, nti kyandibadde kya buvunaanyizibwa okutegeezaako police nga bwe mugenda otambula. Nti olw'okutaano tuli mbali. That program, we always communicated. And the law requires us to do such a communication 3 working days to the devil an activity. You know, era in the public, eja kufuna program yafe. We have always been putting out the program, netujisane ku mitimbagano, ne urusi netu addressing an a press conference, ne jetulaga nebatu wete katekira. You know? So, enkole liye yu gama, tisemu hatu sabie, date tuwa kanyiza, yujetu wakanya. Yes, yujetu wakanya. Polisi tekirizi kwa kubalu ngamia, singamu gamba, tugenda kuita mchivuga wakati, ya gamba, temuja kwa sa Kampala Road, mwa nitataganya abantu. Mkoze se kubedala, mobilization tu wazino zemba mkola. Balina, olukusa,
okuchikola okulungamya nete balina lukusa okulemesa yes mujango olungamya tuuliziganya nti olwensonga a b c d temwandi ise wano so tuite wano and we have always been at least adhering obedient to their advice and the regulations nirujukire Masaka tebo tuise tetwaita ku main kuwero kam manyikidwa batu iseyo ne batu etoloza nini tutuka ire bwe twatuka mu Masaka ne baganti ha akati mwetolole muti ne batugano kuita mu nyendo you know nayera abantu be Masaka no balabanga bakiriza ne bajja je tulaze you remember bwe twali emukono batu isambika jo bya meteyo ne batu etoloza ne batwala mu kibira yo wansi je mba mukubalale ne tugamba ti yes tujja genda tuze kwogera n'abantu be mukono era batulindiridde era abantu be mukono tebatuyiwa walabe ekyaliyo you know so tuwuliziganya mu mbeera efaanaganako bw'etyo neera ne tusigala nga tukukuluma bwe batunyigiriza because political organization formations endala tuziraba nga bwe baba nga balina either mobilizations mu districts ez'enjawulo lale bazikuba mu bibuga kugeza nga political party ki political formation ene ya pirao e Masaka bagenda wali abapirao mu Masaka mu town mwenyini you know kati era bwe bali bayingira Masaka bayita kuweroka mu ne bayita munyendo ne ba you know kati fate bali na twetoloza ne batu isedo ne batu kukusa but however fera tusigala tugamba tugenze Masaka e ogamba bana basomesa patriotism abapirawo abapirawo tobamanyi baba muhozi ne muhozi baba basomesa patriotism patriotism bwabanga ategeza ebyo byebakola then eseri mu buzibu wenyini okusonga yenyini omukulembeze wegwanga yavuddeyo natukakasa because he didn't allege we are Gambia you know jolizi obulaga nti mwabe kibina kya NUP mwamo ba kalulu mu 2021 in fact you rigged the votes obwerera dala 1 million Muzaimu 7 walu enjogere yogerwa ennaku zino ntacha aswala na aswaza buswaza because kati ali ku record ngebirimbo bye yakakole lye gwanga lino ngatabikolera mu kamera nga biyitiridde obungi nabadde ndaba akatambi akamu akatambula ku social media ngaali mu studio za Emuku TV nga bamubuuza ekibuuzo emyaka ndooza nga mukaaga in fact yali 12 nga bamubuuza nti why emyaka gigenderera naye nteekateeka eri etya naga nti constitution ekiraga bulungi nti bweweza 7-5 tukola ki era sandirowozeza nti abantu eggwanga lyonna lyandirowozeza okubeera n'omukulembeza asusa emyaka 7-5 kuba omuntu ayiweza 7-5 okudda waggulu n'okutegeera kwe kuba tekukyakola ki kukendeddemu ebyo bigambo bye kati yanalabye aserebratinga 8 kati bwe tuzza ku bigambo bye in fact yagamba the science has it that by 75 you are done. No more is expected from you. Yep. He's already 75 plus. He is celebrating the 80. Years, yeah. So kati bwe tudda ku kigambo kyekye yali anoonyerezaako ne tukikwanaganya ne bye yayogedde ebyogamba nti nafunye obujulizi obukakasa nti NUP yanzibe miliyoni ya kalu tuyinza okulowooza nti oba kati atandise oku okukola kye bigambo bimaleeyo kubanga sijja bikuyamba obwongo butandise okukyala because ye kenyini yagamba nti by 75 omuntu aba akoze ki aba takyategeera bulungi you get it because tuzze tulumirize ebbanga lyonna nti electoral commission
ekole emirimu gyayo nga giri mu mbeera ya gadibe nga lye. There has always been Marty elections. Akalu tekali mu mazima na bwenkanya. Mulimu okuba, mulimu ballot stuffing, mulimu ebirumira. Yes, nga Museveni never ganti akalu kabeera kiriya bya bulimba. Yes, kali free and fair. Kati whichever side that rigged tereka kalunga kali free and fair. Era whichever side that rigged in that election ereka kalunga kalina kusazibwamu. Yeah, true. You know? So kati mukaseera kano nandi badde ndowooza nti bannayuganda bakkiriziganya ne kye tuzze twogera ebbanga lyonna. Era Museveni singa yabadde ali serious nga tali mu kuzannyira ku bwongo bwa bannayuganda. Twandibadde twalabye dda byabakama commission, chief commissioner wa electoral commission nga bamusindikiriza dda. Lwaki byabakama omulimu gwe fuba kulaba nga akaluka amazima naki n'obwenkanya. Kati bwabanga yasumagirira ku mulimu ne babakalu mitwalo kumi, mitwalo kikumi, milioni, you know? Ye ne timu ye tebasandide kubanga bakyatudde mu ki? Mu offices. Nti era balinde bateeketeeke akalu akaddako akalala. Era tuddemu tuwulire okukaaba kwe kumu nga kuva ku side zonna. But however, Muzee Museveni ndowooza kye yakoze yayogedde amazima ne n'agoogerera mu opposite. Ati yabadde ategeeza nti yababba. N'ayogera nti kituufu akalu kabbibwa era obulu obwabbibwa buli mu kakadde kalamba. Naye naga mbyogedde. Naga na NUP yakola ki? Yabba akakadde ako. So Museveni yabba akalu milioni namba. Kati ye evidence je mufunyeyo. Yatandise okwewaako ki obujulizi. Nga bw'ojjukira nti Museveni yennyini bwe yali mu nsiko yatta bannansi. Nga bw'alimba nti amagye g'obote ge gakoze ki? Ge gabasse. Naye Katonda yatuuka n'amukaka ye kennyini n'assa mu black and white. N'agamba some of tactics that we used in our gorilla war. Where in the night we could put on the affairs of the army, then we come during the day, we kill, then we tumala okubatta ne tuddamu ne twambala ebyaffe ne tudda gye eri bazadde b'abaana abafudde ne tubagamba nti eno regime mbyebatta olaba bakoze abaana bamwe kati mwandi tuyambyeko ono asigaddewo ne mutu wa tugende tulwane. Tulwanisa abasajja abo. N'emmere mwandi tuyambye ne mutuwa mu supporting olutalo luno olujjako. You know? Nti Katonda akukaka ebintu ebimu n'obyogera nga bwe birina okukola ki? Nga bwe birina okubeera. Kati ne mu mbeera eno ey'ebyokulonda. Katonda yamukase n'amukaka ekigambo nti owaayo nti weweeka obujulizi. So mukkiriza nti omukulembeze w'eggwanga yababba mwe aba NUP? We have been saying it all time. Namwe muyina obujulizi obumulumika nti yabba akalulu? N'obujulizi twabuleeta mu kkooti, ojjukira ebyali mu kkooti. Abantu omanyi bannayuganda kyenabalabyeko? Beerabize. Beerabize. Nabalabye nga banenya Dr. Besigye ne ttiimu ye Katonga. Lwaki mweyawula ku FDC? Nga beerabidde dda sitoole y'ebisawo bya ssente ze gye bannyonnyola zajja zitya investigation yaggwerawa ebyo byonna baabivaako dda kati nga batunuulira kiriwo mu kaseera kano. Kati ne bannayuganda oluusi mpulira bagira ti omusango baagutwala mu kkooti y'abantu ne tebajjukira gwajja kutya okujja mu kkooti y'abantu.
mujukira nti His Excellency Robert Kyagulanyi yatwala presidential election petition mu court, mu Supreme Court. Then ebyatuuka mu court ne batandika okweggalira mu busenge. Ojjukira omulamuzi Kisakye ng'akuba enduulu. Agamba abasajja baba no banyigira mu kisenge. Naye nze sigenda kukkaanya ne? Nebye bagamba. Nze ngenda kuwa reporting entuufu nga bw'erina okubeera. Ne fayiro ye ne bagimuggyako. Namugamba kati gwe tojja kuweera ddala. Bw'oba oyawukaganya ne bye twogera. Bw'oba oyawukaganya ne bye twogera n'okusindikiriza tujja kusindikiriza. Ne woofiisi ne bagiggala. N'agamba, you will not suffocate me like that. N'akuba enduulu. Ngamanyi nti nno in a way. N'omuntu we yeebuuliza, you know very well nti omukulembeze w'eggwanga yandiddamu era okubba akalulu ke tugendamu aka 2026. Kati mutegeseewo ki miwaatwa ki giyinza okumuziyiza okabba kale singa aba akabbye era muyinza okuddamu okugenda mu kkooti y'emu gye mutakkiririzaamu nti eyinza okubawa justice. Sooka weebuuze. Kkooti y'abantu yo gye twaddukiramu ekoze oba tekoze? Simanyi oba ekoze. It depends on you abagenda. No, kati gwenga abadde atunuulira ensonga. Simanyi nati kyovola asanje kuwaddirwa kuba oginziriza. Simanyi oba kkooti y'abantu ebakoledde kubanga nze simanyi expectations. You see, olutalo lw'okukyusa obuyinza. It is a journey. Most so, bwe mubanga mukkaanyiza tugenda kukyusa mirembe. Non-violently. It takes time. Yes, it takes time. The people's court is working. Ubwe tubadde tandika program. Tukiriziganyiza fenna. Ng'ekiseera kyaliwo. Ng'ebyobufuzi biri mu kilasi yabyo. Nga birina abantu ababyo. Birimu abantu baabyo. Era nga ne age emanyikiddwa nga bakulaba nga ywa saate nga oyogera ebyobufuzi. Yaga nti lwaki weekaddiya? Emboozi siyo. Olina kubanga gwe emboozi z'olimu kapulu tebo, kamiliyoni yabadde ku kivulu. You know? Tugenda ku beach gidi. Mbalaki. Nekati akaseera katuuse. Politics is discussed all the way from primary. Bano osanga mu primary. Nze nina kana kanti kana genda na kusomero 1.5 tana yogera na bulungi na ye era bwa laba His Excellency Robert Kyagulanyi people power our power ibyo abikola ki abimanyi okitege bwa laba nga nzija baleti yange era nga tanika people power our power just knowing that nti the power is to the people. Echo n'okulanga okimanyi n'okifokasingako. Kiteri ayina ku kiki kujjako. Yes. Kijja kutegeeza nti they are the people who pay the tax. Taxes to do what? To deliver services. Are the services being delivered? No. Now what do we do? Assert our power. You know? Kati echo kyokka bwe tubanga tukyachivinze. It is a score enough. Otandise okulaba ng'abantu baba deportinga ambassadors all the way from Canada because people have said you are not befitting the office. You are not for the people. You are not for the people. Kkooti y'abantu ekola tekola. Olabye ng'enduulu zivuga omukazi wuno ayali omuddugavu kati mweru abbye amabaati g'abakalamojja wuno kati abbye biliyoni ssatu azitutte mu lediyo ye wuno tumulabye nga abba zino sanctions z'ebungereza ne zimukwata abamerika ne bamusaako sanctions e Dubai gyalaga tewalabye petition ng'egenze mu EU European Union. Do you know how many countries are composed in the European Union? If the sanctions comes, you know? So, kati kkooti y'abantu ekola naye lwakuba nti nno tejja kukolerawo. It takes time. It is a process. Mu kaseera kano
You see how NRM also looks divided. It is not because that's how they would want it to be. Nay, because of the pressures, they are not certain of what is coming. Bagamati, why? Kaze yo no saw you never to bamu, bamu zingiriza. Let us create an alternative. In any case, if it has happened, chovola ba katwalina pira o balina, Evyo na tebize ruakwe ya galira. Koti yaba ndi ekola che. Ekola. Naye omuntu yali ebuziza koti ya abantu yali badde ekola ku specifics zebintu bye muziwa so omuntu yali ebuziza towards omusango gwe majja mu koti how far koti ya abantu etambudde etya mugusala mu chonna chonna kubanga eba wa justice etambudde etya Museveni wakomadde omulabanga ayimiridde kubonga awubira abantu Koti ya bantu ya mga, tanda mkufurumi ya katuwa ila, ita usupidi huyo mbibu, anga hafutuka. Etisera chaliwo mzee Museveni nga bwabata ambula, wabage nda mbalala, nga imida kwe busega huu. Na bantu bange, mulembeke, katisebo. Koti ya bantu, kasama nyanti bantu temukoti ya bantu, tulabata ambulida bulletproof cars, wabada imida glasses nga bazisao. Koti ya abantu. Do you know? Twaliko wano netogera ku state of being a brigade. Yes. Nwamusazeko, Talina wakola ki? Talina wadukira. Mubanga ati ayo mutu. Nekutaka ati ayo. Anabera wa. Awedde. So, kati na Museveni. Koti ya abantu. Emutadde muko. Yes. Mukatu. Chovola bantikati atya okugenda mu bantu okubararinga akute mau as the minister for constitutionalism and justice amgambo why olinenge lijonta asobu tagenda mu bantu mau amugamba ti yes ngenda kuletera proposal nga abantu sibe balonda president at least ba MP abatono betunayogera nabo betubatu sabaka yes He's being a brigadier. He doesn't know where to go. He cannot reach out to people. He fears them. Koti yabantu ekozechi? Ekola. Ajulira. That's why he's creating these other formations. Pirao, Simanyi, Katindo Zaliko Mikusana, Katongo Kamogo. Aba pirao bakolechi. They should reach out to people on his behalf. Chovola baba pirao, baba badja. Badja neba minister ba Museveni. Era, sentezo zebako sa mu mobilization za wenachi. Zivawa. Senteza mu iwa msoro. You get it? Why isn't he reaching out to himself? He's being a bigger. Akirizibwa okufuna abantu abalala abarichinga out nga yesi yarisi. Siwe chino kubera na yolo kwanti nembere mutusi za kwejo. President wa NUP yetukira buli mu buli nsonda ya gwanga lino. Alina ba mobilizer mutukisa. Yes, alina ba mobilizer. Chairman Nyanzi specifically as the secretary for mobilization. Yes. David Roy Lewis Rubongo ya Secretary General and other teams. Chino chetuo gerako. It is a different formation. Different from NRM. Pirao is a different entity from NRM. But even NRM itself, bojitunulira, baj disorganizing at that. When you say you have the chairman of the party, who is Museveni? Kaini Rugaba, Kat Butahaburwa. No gamba, tinuate. That one is the chairman. Kati no gambo, lina namiala kolangan. Mobilizer. Lina office. Bajita simanyi, the office of national chairman is something. Hadija namiala. Namiala.
akola on behalf of the nadio tabili ya office ya chairman zemlaba ye ita chief muzukuru munonyerezeko munonyerezeko office ye balina ngirije bajisaho the office of national chairman of NRM. Yes. So, nti Museveni, chairman we NRM. Tacha asobola kutuka mbantu. Koti ya bantu, saa yona, musalira. Katinafu na abalala bantu. Katinaga nti. Haa, kuruwa ofisi yange. Nego walio chulidewa. Because in the structures of the party, of any organization, mubera ne chairman. Mulina office for mobilization. Mulina treasurer. Mulina office ya planning. Mulina ya youth. Mulina, you know? Yeah, where the chairman cannot, is unable to come, the vice chairman comes. In their case, Chigongo yandi badakolachi. Aja, achikiri. They have the office of mobilization. Senide nebane. Wakolechi? Abata ina nyo. Nekati, otadeo office of national chairman. Noji samu na ajikulira na miyalo. Hey. Kati na miyalo na ina saone structure. Ono wa mobilization yu, ono wa treasury, ono wa planning, ono ilo ulaba they do planning, kati patuale vyala, ne kati patuale suka. You get it? All that confusion is being caused by the other state. Eya koti ya abantu. Ebaletera okutondawo ne bibatali teseewo. Basi n'ebyabwe byennyini ne babi nabo tebamanyi site gye bakolaki gye bali mu kaseera kano. Badde owulira enduulu time now and again, secretariat ye Kyaddondo eri mu kulwanagana ne Kyambogo ya Namyalo nachi. You get it? That confusion teraga progress. Wazira okutuza obuzza waki walabye abapirawo abakulira ngali mukulwanagana nti owaayo oli eyo wekubye ebifaananyi n'abasinga obubbi mu ggwanga ngaali falenga kwani lwabogo nono omukazi yali omuddugavu kati omuzungu Anita. Tibe babbi abasinze okubba eggwanga bekubyana bwoki ebifaananyi tewabalabanga bali mu kafaamu bakutena emiggo bekubya ebifaananyi beyali arifaringako. Okimanyi nadde enkola observation this week. Omukyala avuganya mu kubwa president wa America omumanyi? Kamala Harris. Bw'omuyimirizaawo n'oyimirizaawo n'omuddugavu waffe akubiriza speaker ani asinga obuzungu. Walio chigendele, we homework this week o chino nyelezeko. Ulamani asa ndo kumera mu Amerika, nani hali ndo kumera Uganda. Na yo kumera mu Amerika, tote kwa kubamu zungu, tukumu Amerika. Yes, nekati andi rinsu ya bazungu. Kati o wafu. Ani black American tabaliyo. Nengo ochimanyi ze nakola kona Anita Among. Nga muddugavu, nga nsingo muddugavu. But a woman has a choice over her body and color. She chooses but to be do you know that or black. Do you know that part of cheating and frauding is frauding the nature? Have you heard of a charge called impersonation? Impersonating? Yeah. Yes, I've been with you here. You are black. Then the next day I come looking for the black are you? Ingasanga muzungu na mago ya atude mukatebe. Tukana kubanga tuumula mpoka tuna nyumba tuna kumawo. Tukana kubanga tutunulia mbuza. Mbuza speaker Anita Aneta Mogu. No kubanga ate ya wabo musango nti omukulu Bwembo Habibu ya muwairiza. Na mu spreading ako information. Eyo noona erinyalie nti era agambwa mugamba nti ya bamba batige karamojo. Nono na muwala na mutwala mu nkomyo era na veranga wele nemba no musango ugo kumali ddala omwaka nga mulamba n'ekitundu. Paka kooti we yalabye ng'ate speaker talese bujulizi bulumika Habibu nti ya spreading a malicious information ate omusango n'egugoba. So kati we tuli Bwembo agamba kati speaker it is the time on the sente zange ze mbadde nteeka mu musango guno nga nsasula ba lawyers. Tugenda kubanga tuwummula muko katono nnyo tokomawo. Oh.
the Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. What did church do? Tell me, man, what's up? Man, can you imagine people just dump everywhere? Someone drinks water and throws the bottle wherever. Come on, Rogers. What else do you expect people to do with an empty bottle? Simanye nawo bikola. Did you know that plastics take at least 450 years to decompose? What? That's a long time. Exactly. Because plastics are made out of a lightweight and flexible material that doesn't decompose easily. And plastics everywhere in the environment cause plastic pollution. What is plastic pollution now? It is the accumulation of plastic waste in the environment, like bottles, polythene bags, straws. All of these contribute to plastic pollution. I have been using them without knowing their effect. Yeah, a lot of people have. Plastics are a danger to the ecosystem, both on land and in water. So how can we overcome this problem? Is there something we can do? Oh yes, we can reduce by minimizing the use of plastics, reuse by repurposing them, or recycle by collecting and processing them into new products. Everyone wants to change the world, but no one wants to change themselves for the world. How about we change our habits for the world? And it starts with me and you. This message is brought to you by Alternative Digitalk. Hi, welcome to the Political Dice. MPC of your office. It's controversial. Purely political. We're research. Accolades and global. Oyagala bya parliament oba council. Yes, to house oba ghetto. Ani ya yuga ku ground. Ani kwebabuze. Otimani nga Dr. Kiza mbesi jalesa amanyi. Oro fada. Bafutori abatese mwabu vazi. Oba yo DPL kuchi. Oro jema. Bano ba MKCG boba dawa. Abo bafuna CDF bama la keba banja. Olwo baba ati bange bali kuchi. Abo bo akina kulabisa simayanga posturing tibabili mbali mu structure building. Na ya tono ye. Anyo yoba. Ni ali kuchi. Oyo tumulekata gamba panyiga mau. Ebe ndabe nabirindira no kuda political dice ku the alternative TikTok nange teditenja ewamune. Karoida bikobere buli wa Sunday saa 2. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Kulikeyo muhu mula mkotu batu yingide chitundu chafecho kubiri program The Mighty Drive into them studios ne umkulu Buwembo Habib onono nga political activist, human rights defender, atenga politician omukuko tivu ono asinzireri mchibina cha National Unity Platform okubanga ate atambuza ye mirimoji. Olunakulu walero tugenda tunulira ensonga esinzo okubanga enkulu nyo naku nti ate koti ya gobi omusango gubadde ngate gumutambuza ebbanga mpozi wasibibwa kumala banga chiko guno omusango gwe bagobi na kwatu bwe nakuzo mwezi abiri mu bbiri mu September wa 2023 ne bansindika kwa alimanda eruzira ne mala ninaku 5 mu 3 kumpi 53 days in a prison. Botaba musajja ovanga naba liba kumanyi tebashakutegeera chuse nano era ayantwazayo Anita Among nafuno mukiso mubina agenda ko mu prison enako 5 mwezi musatu agenda okudda mubakola nabe emirimu ane gomanye nyo olwa muwala ono gwe bayo omukyala gwe bayita Evelyn Anita omumanyi bumanyo minister for investment olaba kakala kalimu Anita Amungu agenda okuddanga muddugavu okusinga Evelyn Anita naku 3 5 mu 3 mukomera muslim musana
bagamba musana gudugaza ati anti eri kasona abana wesiga kasabuni ko akoza kiba kiwedde ye bayinza omukiza na twale bizibo ayizo kufuna bino bya cream nebye mpsona atakola ki okwe yerusakwe kususe bino bye byokwesiga ochegera okay. So enako atano musatu is too many days ngoli duzira moso nga tolina musango Anita yantwala nga gamba nti namwita omubbi wa mabati gaba kala moja era nti wemba abibu kye yakola kive nnyo kigendedde mu okono n'erinnya lyange ampayiriza era maama alifaala byeki katika mutwale mu mbuga z'amateeka nantwala kooti nega nti nti tumucharginge spreading malicious information against the person of the speaker charge ne bagisawo kati teka abajulizi abajja bakakase tibyakogeddeko byabulimba bigendeddeko ono nalinyalyo era nawo jojulire tidala tewabba mabati bwembo byakusibako matugambuzi kulisango sibitufu kooti etambudde okuva mu 2023 September charges was dropping za nakuza omwezi nga 10 September wa 2024 nga Anita aleso omujulizo omumu kooti omujulizo oyo yali senior police officer nga Osen Natete wa kitongole cha FFU najja mu kooti nga ze kujulira enkwata gya kwata mu buwembo abakomekeza lawyer yange namusimba ekibuuzo namugamba but do you know the charge that is being charged with the person in this court naga yes I know which charge is it nagamba unlawful possession court nebulawo okugwa ekigo ero mulamuzi naseka unagamba yee tuli kuchiwano mulamuzi nafulumya someone nagamba ah complainant ya J ajulire kubanga alabika talina bajulize yake nyinyi aje ajulire ayimirie mukaguli bwemba mbuze buzo kitufu wabba babati te wagabba ndiasa agabba bwemba ayimirize wali abamu kuba witnesses be nalina abana abati kula mabati ebukedia agaba kala moja nenga gali kabukedia muyimirize wali mbuze Anita ono mumanyi ndi mumanyi mwakolegana munkolegana chi atamwitamweze nzije ubwino Anita kasachi manya ne yekukuma kote mugamba Anita jangu obujulizi naga sijja mwaka mulamba gutambude kote nega tutendebwe walidwa te tujja kubeza msajja wano we have dropped charges nakuzo mwezi 10 September emisango baji nzije ko kino kitegeeza ki mu salawo ya kooti nti buwembo habibu okuva ennaku z'omwezi nga 10 mugomwenda gwa 2024 kooti emuwadde license eyitaanita amongo omubbi w'amabati g'abakalamuja era mu kusalawo kwa kooti teri kooti ekkirizibwa kuddamu kukyajinga buwembo habibu ku misango gy'egimu nti yayisaanita omubbi w'amabati g'abakalamuja teri security officer nomu akirizibwa kwata buwembo habibu nga bamugambye nti ayisaanita omubbi w'amabati g'abakalamuja ye ruling gye twafunye so Anita akirize ebyo byakoleredde byabafunamu asomesa abaana baffe ku somero tumuyita musomesa atazanyira mu nsuku z'abantu ng'aseera bamuyita bati abeera musezi kati bano bakuba ebidongo music na babuukabuuka bwomuyita omudongo ng'ayomba kati ono waba akoleredde erinnya lye naye mu bubbi ngabbye abba amabaati abba kano ne tumuyita omubbi lwaki yeekaza naye ne yeesunguwaza so kati mukaseera kano plan yange namazedde okuinstructinga ba lawyers
Anita onsibye naku atano musatu mumusangogo. No mazini mwaka mulamba nga neuba mkoti. Yes. Enaku atano musatu na firu wa mwe bintu binji. Echimu kubyo. Nalwalizamu mwana wange. Nalwala natuka nokugenda ku oxygen. Emengo awo. Yali afud. Katunda yazza bibye. Nakati embera je yaita mtaso wa kusigaza bulamu bwe bumu nga bwe yali kola ki bwe yalina. All those are losses and damages that she has to meet. Buwemba Habibu nafuna obulwadde mu kkomera. Ebyo namujja bisanga mu court. The details. I lost the business. There are so many contracts in business that are lost because of those. Yes. No muntu okuulira nti ani amututte nti Anita yani speaker of parliament. Sagala kubeeranga nkolagana naye. Ebintu biyinza oku sparking anange nebikola ki nebintu mera. I host business. I have spent money, a lot of money in legal fees, in transport. Therefore, I instructed my lawyers, okusayo civil suit, nga twagala compensation on grounds of malicious prosecution, on grounds of defamation. Okono nerinja lya Habibu. Ngoganti no. Yakuwa ira. Habibu talina ansa. Ayogera buogezi nga talina bujulizi kubi ayogera. Nzo kuita Anita Mungu mubi wa mabati. Nino bujulizi. Nayo omuntu abbye na zayo. No. Omuntu abata bie. Omuntu atode na zayo ababye. Atode kuchi. You know. Geno nanye definition ya obubbi mu dictionary zonna musobola kukutana kigambo atode bamuwadde without the consent from the owner. Yes. Abakala moja bamugaga tolako tebamugamba kati bwaba yatwalanga yatolako nga talina consent yabwe abaya kolachi according to the definition abayabba. And that's what she is. Nazayo. She's a thief of Kalamajong iron sheets. No. That's what the Nazayo court has cleared me to call her. Because she has worked for it. She has worked to be called a thief. She has worked to be called a thief. Because she has acted so. Next thing, era nita nechimu wala wazawa Habibu amtwale mu court. Ebati lya mitwale emeka. Simanyi. Because gatugaje mu bando zago tutandika okubala piece by piece. Mitwale na kitundu. A person in the office of the speaker. Okusanga obbe bati lya mitwale na nechitundu. Abatalina njawulo. No mwogezi wa government ono ofono opondo. Okenze mu supermarket. Mubintu byonna n'obba peni. Ogendo jiga takuno ganda underpants bajirete. You know? Kati, ebibiba swaza. Kati watuma ogera ko gagamba. Waloti obo denyo. Nyo wabikolelida. Why did you go to steal the pen? Nanti omuntu yali gambye. Kubantubo na ababa mabati. Hey. Atenga abamu tebagazzaayo. Nayo ono kale tugambe nti yabba. Naye yazzaayo na doubling ano ku doubling ge yali abbye. Wali yababba ne batazzaayo. Why would you focus so much on her? Jengomu. Gacho bo muteka ko nye eliyani. You see, let me tell you one thing. Olw'okuba nti nno abalalu bangi nnyo ku luguudo. Osanga olinga alina omugwataasa mujje ku kkubo tugamba nti ne bangi lwaki ono go nzi gwe nsobodde kati naawe okwatayo omulala kwababa okulisa ennene naawe bw'oba okwata nze Anita Mungu gwe nsobodde era gwe nalaba gwe ninako obujulizi ne lisita endala on another day nyinza kugamba nti kati n'ono mufunyemu interest
Kati yao tugambe nti ebigambo bya omukyalo oyo byazenga ayogera nti abantu abamu abamulwana muyina ebizibu byamu ebitali nga bikwatagana leadership ye. Nti biri going even beyond. No, if she wasn't the speaker of parliament. Amabati gabakalamu jandi badaga sangawo. If she wasn't the speaker, if she wasn't ngabani nga minister wa finance nga prime minister na iya ko sa office ya minister of finance kati na mulumba na mkwata kwana gwensaba alabike na ja mulumba nga minister of finance because if she wasn't in that office na iya and vital access kuchi kuma batika bakala moja. So kati Anita Amongo nze mkwata ko lwachi ajagama ati tebikwatagana milimu jange singa obadde tuli mu office ye yo wandi batte toso akola chi singa tobadde mu office teri bwosobola kunanula magalo gonoga tusa kusendeza omwe wo musoro ngozi sangawa. But all in all, you know that the House of Parliament is charged with a duty, constitutional duty of playing an oversight role. Oversight role kwe kolo bwa kalabalaba. Ani azanyira kusenteza omwewo musoro balaba nga batwala mu committees zino, public accounts committee, kosase nenendala. Yeah. To do what? To account. Sente mwazitambuza mtia. Yes. Kakati presiding officer w'ekitongole ekiweereddwa omulimu gw'okukola bwa kalabalaba. Bobanga gwe wetaaga nga gwe muvunda asooka. In fact, Katisinga to sow campaign, and we want to vote the face of corruption in the country called Uganda. Anita Amongo awangula obulundoza by 75%. Avuganya Museveni yeka. Echeche for bakirwanira. Babiri. Aba. Era chovola ba. Chovola ba katechi singa okugatta Museveni ne Anita Amongo. Kazanyo kabwako aka corruption kikaba gatta naye nga ato mukulembeze yagamba ye kati sawe eno yakizudde corruption wali era ageza ako nyo kulaba ati amulwanyisa mukugeza ako wakoze eki nakwata yo bakutawo bani mukugeza nga mawanda aha baliwa bali kubayo. You see, limited one thing mawanda mawanda part of the exhibits centers bamusanga nazo 164 billions. Who is that Ugandan? Gwe basobola okuwa a billion nkaga mutano. Ne bamuga katukusibemu wiki 3. Omalo gende oli sente zo. Muna Uganda chasolo kusula dirwe. Otegezaje? Nti okusibwa kwa mawanda, okusibwa kwa sise na muju, nabalala. Kwa wakamba, nebani. Nabalala. Kuzimba kifana nyikati gwecholi mukupaintinga. Ya, hageze zako, era. Tumkule mbeza akola. Alina chala zewe kwa sibye yo. Ochege, na ye, beba sibye, but, aha. Chechi genda maso. Kwa chetea kolo mlimu guayo? Ngabwe ya kola kugwani. Nzenjagalo mbulireyo one corrupt official. Gwabagi jizenti, uno precision against maso, uno. Era na haba mbube batuteyo, baba tuteyo mumbera ya biafuzi. Nga maike mkulu jukira. Yazanyi na kusente za balwade ba TB na Nesrim, za Global Fund. Neza aliza bili kumi nesatu. Antiru maike mkulu abu yalaga interest ndi agena mkaluka bili kumi na mkaga. Nebali okaba mukwata kati mzee Museveni naga tewali yo fairawe najijayo ne bamutwala mu court era bwe bamukonvictinga mzee Museveni bali bamusibye myaka ena yamala mukomere miezi 3 mzee Museveni namwa chebaita presidential prerogative mase. The intention of prosecution was what? Okulabanga a trimminga gundi Mike Mukula okujayo interest yebyobufuzi eyokwesimba kuwa president. Because the law says when you are a convict ku criminal charge, then for life you cannot contest for presidency.
Katinaba mu file ze zimu zigenda just for some other purposes. Nesi purpose yoku wanyiswa uli wenguze. The former IGG, Justice Irene Mulyagonja, yakola report. Na gamba ntingeze zako kulwanyiswa uli wenguze. Nebuli mubi gwenzi lusemi sinde, akomekeza yekwese mumugongo gwani. Mugwa president. Gwa Museveni. Chitegeza achi. Nti ababi abasinga, they are stealing on his behalf. Nemu chaje yenyine ya Mike Mukula. Ojukira bulungi nga Mike Mukula agamba nti, other than me signing for the release of the money, that money never went into my pockets. Nasonga munsawo mwezalaga. Nema mugamba verify. Nali moku verifyinga because boy twala je batwala mba twala smartile. Ojukira mu scenario endala. Ya bilioni chikumi nkaga mwenda. Ezagende wabasajja balaba. Mm. Ni compensation of simanyi contracts bazimusaze ko exactly ka nabugabo shaurini nenakasero. Mm-hmm. Obijukira. Yes. Bwebali bakunya Chidu Makubu ya ne former minister of finance Saida Bumba. Mm. Mubuchiko wa parliament. Bagamba, sente zino, omukulu we gwanga, ye ya tugamba tukolechi? Tuzise. Mm. Yati mwubawe contacting Mzee Museveni. Ya gamba, wouldn't it be a role of a minister to advise the president where he is going wrong? So they are... But wouldn't it be... you know? So he did not say that I did not instruct them. Yeah. But he was but like... he wasn't guided. Ashume, chitufu, nyizo kwa nakola asobi. No vuna yazi wapa minister chi. Teyabukola vuna yazi. Teyabukola. So, wakende. And they were sacrificed. Achege, they were fired. Saida Bumba neba mgoa kuwa minister wa finance. Chidu makuba, makubuga kati mugenzi bani. Neba mgoa kuwa saba oleleza wachi. Wa government. They did not advise. In fact, ya gata kona agama. Assume the day they call, they contacted me. Assume I was snowboarding. Hey, ali aonga akolachi. Snowboarding, murukanda too far. Because snowboarding, over wakati kusumagira no utasu, no kubanga oli. Obongota. Hey, wansangira. Wembanga nali mbongota. Nebangamba nenge obwongo tebuliwo. Nebangamba mumuwe. Mumuwe. Was the entity they are all to advise me to chokiriza nti tumuwe. Ochikoze mbuchamu kubata chisani de. Ochitegera. So. But it be their role. But when do they get to know that now obwongo taliko. Chayo gete tachitegeza asaga muwe. Obataliko. No, you assume every time he's snowballing. You get it? So, katine mukase rakano, tuwa de contest ya face of corruption. Wakati wa Mzee Museveni nani? Ne Speaker wa Parliament. Ne Speaker wa Parliament. Yeah. Nti katye chisingo kugata Mzee Museveni nani ta Mungu? Diru zezo. Divzezo. Mm. Era njagala kutegeza. Uganda tebe iranga nefuna omuntu official, government official, ngali sanctioned by international community. Nabera spared by the ruling, by the leader, like the president. Mzee Museveni twamulaba nga sacrificing ne mkulu munne samu kutesa. Samu kutesa nga agenze nga yali chairman wa UN na striking a deal na ba China mudiru yokusima mafuta wano. Yeah. Ujukile omu China Patrick Hoy bamusingisa omusango mu America alimu kusavinga busibe. Nebagoba kutesa na bamugamba dewa mwe nebamusako nevumbo sanctions nga takirizwa kudda mu kulinya mu America. Mm. Kutesa bo musanga akute dola. Kwa wukubi ndulo wabuzi musikeko. Takizi wazikwa. Chibangabu wandisango mlalu nga kute chambe.
Okimulekera oba okimujjako bujja? Okimujjako bujja. Kati ne Sam kuteesa bw'omusanga ne ddoola oba mutwalo gwa ddoola oba mujjeko mugambe waye kizira tokkirizibwadde kukola ki? Ze nvumbo ze baamusaako. Oluvannyuma lw'ozzimusaako, Muzeyi Museveni yamugamba tokyasobola kukwalifayinga kuweereza mu gavumenti yange. Naamusse ebbali. Si lwakuba nti akaddiye nnyo. Because Sam Kutesa si asinga ba Moses Ali Obukadde. Yeah, si asinga ba Rebecca Kadaga Obukadde. Naye Sam Kutesa was sacrificed. The same applies to Kare Kayihura. After him attracting sanctions from Americans, naye bamugaya. Umulako. Kati ono muzungu muddugavu. Ekikyamukuumiddaawo nti ensonyi yazinaaba ku maaso bwe bamugamba nti noonya engeri gy'osikayo biliyoni ataano atetenkanya n'azituusa ku mmeeza. Kati ky'ova olaba nti bw'aba aleeta ataano naye n'akubamu ekkumi nga yasseeyo nkaaga bawaana inki bwe tukuba enduulu wunabba biliyoni kkumi nga tusangayo protection omugongo ogumuteereddewayatutaataano anti onaamugamba anti kati olaba process gye twayisemu okufuna ataano waliwo bye twadde tulina okukasukirako ekkumi eryo gye lyalaze si nze naliridde ne kati sirina bwe nkinnyonnyola bawaana inki nti tetwatutte kkumi zadde nkaaga kati lina ekkumi lyadde lyakuyisaawo ataano gali nja kulaba engeri gye nkibikiriramu. Aluddako nga tubalaba bukeediya bali mukwekubya bifaananyi sirabangayo muntu mulungi asinze kuweerezanga anita asinze kubanga akwata palamenti teri mukulwanagana ne executive ne bw'amala okukola statement eyo nga wayita wiiki emu ng'awandiika ebbaluwa sirabanga because yamala okukola statement Palamenti ekolaganye bulungi n'ebitongole bya gavumenti byonna amasiga asatu gakwatagana bulungi tewali kulwanagana na palamenti eno yesinze. After 2 weeks n'awandiika ebbaluwa n'agamba I have evidence that there is a lot of corruption in parliament and the minister of finance. Therefore there was a Syndicate mungi naye njakubigoberera that's why nkugamba nagamba budget mujiddemu mujitaganjule kubanga bingi ate bogamenti bakwataganye bulungi ne batuula ne bakkaanya ne bakola omulimu omuyonje nnyo otugamba otya nti ate kati obadiza budget gye mwayisiza basobola okubanga baali tiba budget nze bulungi kati wadde owaanaki anti eggulo limu wadde owaanaki kyewadde otukungiriza n'otugamba tolabanga matagasi nti bw'amala okukukusa n'akukusa n'aleeta naga nti akati olina okuziba amaaso g'abali tebantunuulira nnyo anja kikola katuyekanga afulumiza statements zifaanaganako bwezityo naye ng'ate ebikolebwa biki naye nga bwe kiri nti president yakugira abali b'enguzi olowooza omuze gw'obuli bw'enguzi guyinza okugwawo mu Uganda however much Uganda is try to fight it taata bw'abanga yali aguddeko n'ekibanyi ky'amenvu ng'ekigendererwa kibadde kyakubba menvu ku kibanyi nga bulijjo badde babuuza bannayaniyeekaza lwe tunakwata ku mubbi wa menvu tujja mutebako omukono okitege baabali bajja bakuŋŋaanye ku luna mubbi tumulina bagenda okulaba nze nanyinimu nze nkola ki nze mbadde kaakati aba akyasolo aba akyalina moral authority okwogera ku mubbi wa menvu na church namukolebwa abagiruzinze so kati ne bwasanga akaana nga kakwata munva atiisatiisaamukko n'akagamba negwe obwo obuze si kirungi kukula nabwo okitegeera naye nga tasobola kubandulu ti akaana kano bawulire embooko nga zinyooka nathawadi kajja mugamba ne taata nawe you know so likewise
nemu government jetu lino olwa lero nti abakulembeze bennyini bejja kwensa naddala bwe kituuka ku kigambo ky'okwogera ne ku buli bwenguzi olaba olinga bwatuuka mu kwogera ku kigambo ky'okulya enguzi nga no amaliriza ne yesekerera n'okwesekerera ojjukira lumu ku floor ya parliament Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda yayogera ku kyama bati Anita Mungu na Mugamba, the way you are singing about the Kalamajong iron sheets, it's as if it is the first thing to be stolen in this country. Chitegeza achi. Nti, nacho chimanyire nga butuwa manyire, ebize bibibwa ebidala. Yes. Era butuwa chimanyira, chauli la kufuraya parliament nga bacho ogera ko. Chagwa. Katugenda na bidala. Katuli mko ogera kuzabidwa mu regional what? Parliamentary sitting. Regional parliamentary sitting. Then kati ujakula angane chochuwe de kati ngatu. Tumukile shidala. Every time now and then wabera obubi obuli fresh. Obupia. Obu-attracting attention. Obu-attracting attention. Then nemumala newe. Nemubwela vila. Nemubwela. Wali wachalo ndola sente za bibweza obugali bwaba erosi. Ojukira sente zabibwa mu process ya kola indaga muntu awo sente mpitirivu wano twali tukubendu uru ku sente zigenda okutekebwa mu mugundi mu digital number plates za ebiduka yes. Zitandika kola next month I think bitongole bimu kati bitongole bya government byafunye yes, yes. So kati ochauli la yazo ogerako digital number plates. Sente zatekebwamu. Teri. Nenga ate banji bali bavuddeyo nga bazirwanyi. Saka yes. Batogera. Ko okwali ne omukulu Kahindo Tafiri. Kati basirika bonna. Tekyali alina kati tuli kufezi indala. Tuli kufezi. Gwama bati eri bameka abakyagogerako. Lwakuba nti abamu abagabba bagazaayo abamu ne bakwatibwa so ne tuleka justice. Aha kala bakwatibwa bituusewa. Because this is a saga of 2023 years. But you are in court. Go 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 dragging from 2023. Yes. So how far? What are the developments? Is hearing on? Bajakolo kunonyereza. So that is the Uganda. So obunanze obwe tulina. One. Kwe kuzuku sabuli muna Uganda. Nsonga zino na aziraba nga nsonga ze. Echokubiri. Abazuku se, let us be consistent. Toko la yolu mu nochivamu. Ngabu ola beira nebano bo pressers. Bali consistent mbye bakola. Gwe tichikwe unyi santi. Anita Among'o gwe togerako. Yansibisa mubiri abiri mwebiri. Walio opposition. Gaganti nze nkuliro binjo bw'abantu abagalo mutta. Neerana nemale naku 10 munya eruzira. Nemale omwaka mulamba mu koti nga netala. Erana atalabikako natalijana mujuli zinomu charges ne bas droppinga. You know sigana dewo we na damu mukunywa kacha. Ngasubira bwembo na yadde wa ngenda mu koti okulaba nga koti njisaba ekukake oliirire ebyo byonna byenfiiriddwa era omuntu aweyeebuuliza nti gwene speaker wa parliament oba muyina ensonga endala ezigoyinga beyond her office era omuntu yali ebuuziza lwaki akwata gwe ebiseera ebisinga nti why is it always you lwaki amaaso ge gali ku gwe nkugambye nti bannayuganda abasinga
bweba mala okutegeera nti waliwo obuzibu ne bessa mu kkubo ly'okulwanyisa obuzibu balakinga kye tuyita consistency. I've been consistent in this fight of fighting down corruption. I've been consistent. Chovola abantu nno ne bwe mbadde mu court nga court yennyini njigamba nti kitufu mukazi yabba amabaati era mbadde nsaba. Yes, I've always been saying my prayer is one that let court give me an opportunity to lodge in my defense. And in part of the defense, of course, what he was expected from me is to avail evidence in support of my calling, the Kalamajong allegations. Yes. Thief. So, twandi genzo chimalirizanga chigwerawa. Nganita alimunda. Nasalawo butalabika mu koti. Nkweyo musango okufanaganako n'ogwange. Ojukira omusango Dr. Kizza Besigye. Bwe bamutwala mu nakawa court ne bamugulako treason. Yeah. Nti yakoze eki nti yeraizanga president. Hey. When he reached court, he said, yes, I sworn in myself as the duly elected president. Let court open up for me to have a reference as to why I say I'm the elected president. Yeah. Remember, Dr. Besigye yali amaze okusaawo embeera ng'asaba international audit, electoral audit. Yes. The government tasajikiriza because in the end of the day, bali bafuluma. Kati mwe mukoze ensobi mumukusiza mulese mu kooti mumuguddeko charge yaki? Ya treason. Yeah. On which ground? Yerayizanga president. N'abagamba, this is a great opportunity. I self-confess, yes, if it is treason, I committed it. Bako mawa. Government yatandika kukutana ye. Mamu tute kurimandi, mamu, yes, amu. Saga na beiro. Monteke. Yes, let us go hearing the case. Neba mkaka beiro, furuma tu, tukwa the state bond. Najje ogwa soka. Ogo kubiri, not ready for hearing. Ogo kusatu, naba gamba, sida mkoti enu. Nga chicha ageza kukula, he was provoking court. If they were ready, with the case for hearing. Baba kuisako, arresting warrant. Hey. But the moment the arresting warrant is passed, bakuletanga wakupresentinga, ready for hearing. Yes. Siku sita kurimandi, then bademba kuwe beiro. Akati baba yera bakola hearing musangu galorumu. Kati miaka emeka. Yokoti echa is it still adjourning the matter over yajitulako. Tebajigalanga. Because this is a public matter. You cannot just close it. Mumuchama no gatu college. But the court and the state found itself in the state of dilemma. To go very lama teka ngabwe gagamba, omusibe, achuzi zibu atala vika, arresting warrant. Yisibwe. Nebo ojiisa, then are you ready to open up for an election audit, electoral audit? No. Not ready. Now what do we do? Should we allow him to defy court? He goes on record that he defied court. Do you know what that means? It is a bad precedent to set. Oh, check it. Nahe munaye, olokwanti no judiciary is in the same bed with the regime. Nebeka anga bali no kwese tingile chifana nye chibi. That precedent was set. Katinemu kesi ya Habibu Buwembo, Mai was insisting that open up for me. Ninovu julizi. Kane defending banange, kan say defense yange. Gao, namza gamba. Tia, you can only log in your defense. Get side deri. Ereso ujulizi. Obu kwe tagisa go kwe ozako.
Nekati mubujulizi bwebakaleta tusira bawo wetagisa kwekola chi? Bwebaleta ngano musango tagumanya ogukuvuna. Bwebaleta ngana baba musango sitting atambula nabo mugambo waya abantu bonna batuvudde munne jangu gwatalina nsonyi. Genda wekalize mukoti. Ogambi yali musirikale wa FF. Yali musirikale nga osimulamba senior police officer osiwa FFU natete ku police station. Yeyacha. Nakola obujulizi obutakwatagana musango gu. Bisesa. Nenga byewunyiza. So, njagala kusawe embeera enyiga Anita Among. Through approach jena developing ze jena ise fighting back approach because bwetubaleka nga bo babere eri mu offices zabo ne basonga kwata Habibu tumukutte katumugule kochi gamba nti adaga akunzita tukimuguddeko kati jangu obujulizi sijja kujja then ne bagobe misango nodde waka notula kati kwata damu mu kwata Habibu akozechi nampisa omubi w'amabaati hey kati tumukutte tumutaddeyo jangu ojulire wagabba tewagabba sijja kujja no bwembeera bo bamulinde kati endowooza jjamu kugamba yangambye nali muddugavu kati nayeruka mukwate you know kati nina okusaawa embeera eyerwanako nga yabadde angoba kati nange nze ngendo mugoba the hunter now is going to be hunted through civil courts. Era lawyer wange namugambye njagala billion 10 billion 10 billion is in compensation ze million omutwalo gumu bwatazikuwa jatulira 10 billion 10 billion ku ground zinya defamation malicious prosecution malicious or arrest losses and damages incurred. There is someone who was like Habib. How many have we been obeying Mungu yaga kola sent? Sibo guli. Habibu is a human rights defender. He's a political activist. Buli awali echi any kind of injustice you receive me. The injustice that was caused the Kubantu be Kalamoja tulino jirwanyisa. The injustice that was inflicted on our taxes tulino jirwanyisa. However, kuruna ku koti lwe yampa ensala nawa Anita Among offer ne mugamba Anita otuse mbizibu bino byonna lwa office jo tuddemu yes nkwade offer singa if you come out voluntarily and you resign the office of the speaker voluntarily I'm standing to forgive you compensation zino zonna zenjogerako nzimusonywa era ne muwa period within which mwalina okusalawo okurizaininga. Between ennaku z'omwezi nga 10 lwenafunye ruling 10 mu September n'ennaku z'omwezi 15 October. That is a full month period. Yes, ye bwavaayo n'agamba nti design is. Which won't be possible anyway. That we know she won't do. If she's not ready to do so, then she should prepare to compensate inga. Ira, she should prepare to pay for all her evil acts. Echo chitegeza achi. Ntabibu mubino, takendede kufuna sende. Ati sikuwe kusose, you remember, twali musangu wakatoru wama. Nagumala mwemi yake meka. 6 years full. Court nempa compensation mu losses ne damages ne tu taxing a billion shillings nazisonyiwa sazisonyiwa if I was for money nani badenzi tukane bana mu bantu bakatone ba mule kwabe so ours is not an intention to accumulate wealth from this cause no na yena kuzomwezi 15 bwezi ita mugwe 10 Anitanga to step in the downi. Mugenda kulaba Habibu. Kalindala. Ya Habibu. Mubademu laba Habibu nga goba sindikiriza kusenge.
mugenda kulaba Habibu kati nga yakola ki nga yasindikiriza ku kisenge and he will be a different Habib. 10 billion is a lot of money. 10 billion is a lot of money. Ne kwani to anyone, even if it is to the president. You see, abantu lino obabukwata okusinziranga bwe bali. Habib mu ground zasabira ku compensation is a ground of defamation. A defamation caused by a person of the speak of parliament, Anita Among. Its magnitude cannot be at the same level with the defamation caused by an ordinary person. When you defamed me, oyinza okwekanga abantu ngawe nkumi bbiri be bategedde. Naye speaker nga yakudefeminze ogenda okusanga even in the international communities. Waliyo abakitegedde. So how many contacts have I lost because of the defamation caused to me by the person of the speaker? Ekirala, Nzanita, let me tell you, sigwa so kunzigulako ebisango sango. Munako ezo popular observer lwawandika ku buwembo Habib as the most arrested activist in Uganda. You have never heard me running in courts, charging people in civil courts for compensation. Why am I choosing this person? She's someone who is abusing the office of powers that she's possessing. She's overpossessed by power. Kati, webanga it is office emukaka. Kati, ne compensation. Te tutunulira size ye na kala ye. Tutunulira office watu de. Obunene bwayo na obuzito bwayo. Because if it wasn't that office, sandi mazenda kuchukumi mukomera. Ngana applying for bail on day one. But because of the influence she's having by her office, ngakubira omulamuzi, don't grant bail. Full stop. Chigambo chimu, tamubuza na mubuza, good morning. Akuwa kasei tamu. Order. Don't grant bail. Ngawa instructions. Weba enkwata jiba nkwata mubantu sa kuchibuli CID headquarters. Ngana ba sitikalo balaba babi mbibali kubunkenke. The way this lady is pressurizing our boss. Calls after the other. Ngolaba nabo bambi tebakola mulimu gwabwe. Neka tebakolera under pressure and under a forceful instruction. Kati wetuba tuogera ku bilioni kumi. Totunulira tochirabira mu mbeera ya bulijjo. Kirabire mu mbeera ya bulijjo. Era singa musango gubadde wakati wange naawe. Nandi kusabye emitwalo nga ataano. Sasula baloya bo. Just kujamu appetite eddamu ku nsonga munti bansibe. Oshege, kuba ne baloya bange obato basasudde. Mtuwala atano, teri aso agenda nako atano, musatu wali duzira. Wachitege? Mwaka mulamba ye uubye mukoti. Na ye okula ganti, nti okay, you also have to suffer some costs. For your actions. Yes. Sasula mtuwala atano tambule. Hatina atano, tu izo kusawa, koti order ne tujifuna, she should pay. Tuka mkuwa ne tugamba. Doza kati otegedde nti naffe tuli so okukwata waluma. Tukusonyiye. The possibilities okuba nti omukyalo oyo tajja kusasula ssente z'osaba. Dinda kooti ekuwoneko stamp. Okay. Okitege? I'm running to court. Dinda kooti ekuwoneko ki? Stamp. Kati olyoko olabe. Olutalo olala. Buwemba Habib the Hunter of Justice. Okitege? Olabe. The tactics that we deploy when we are hunting for justice. Chekugambi denti ujakulaba
another version of Obuembo Habib. Just pray that court delivers this justice to us on time. Mm. It shouldn't over delay it. That is how I was looking at it. Eguinzo kumusango guno kudraginga. Negutambla for like 10 years. Ingo guakato wamare guatambla for 6 years. Paka angafude mblambwensi. Yeah, of course, mulu taluro kuwa nilobwen kanya. Siso alu close until duangu. Nilobu zibu onobulimu fatuli red. Ngabu ogami. Nebo gumala ye miaka kumi. Nebo gumala ye miaka kumi. Na kubidomu la muzi. Na gamba don't grant bail. Njaga kutegeza. Ofisi yeye njini. Tuja kunyiga. Tuja munyiga. Nebo ye pala. Nebo ye. Pala nabwe apala palanya murijimu yabwe neta salawo. I will be patient. Rijimu ya feya NUP nge kulembeddwa mu His Excellency Robert Kyagulanyi bwenda jja nga ye nampa justice era njja jigumikiriza era anita amongo okudireyinga justice kibata kimutasa. Yeah. Anita yandisabye nnyo courts ziyite mu bwangu nga chali na amanya agasobola okukola nakusasula nasasula ne bwalindiriranga embugubugu zimugudde nga lwe bamuddusa okusasula ebyemyaka 10 emabega ajja kuba era ye yennyini nga yekotogedde yekka. So better to pay now than to wait. Yes. Nga era olinokola ki okusasula. Okitege? Bagamba okalya dda? Kadda. Kadda. Ye bwakakereesa. But what I can assure her is that she has paid. Nze ndi mugumikirize. Abamu balaba Habibu Buwembo. Bagira musajja mwavu. Buwembo ye mwavu omugumikiriza. Mwavu alina ekyokulya. Mwavu atabulwa transport, mwavu abana bange bagenze okusomero. So teri kimpapya okuzikwatako. Ne kyenkakasa alino zisasula. To the level that ne bwe mba nga nvuddewo kati nina abalino zibanja azibasasule. Azibasasule because the losses are already suffered. Ate no sezezo tezikosa Buwembo yeka. Zikosa nabo. Zikosa na qualifying okunsikira. Yeah. So bajja kusikira ne banjeri. And I've trained them well. When it comes to fight for their justice. On a daily mba training. Echicho. Obwenkanya. Echicho chileke. Ate to nyigiri zanga balala. Mm. As we want to be offered justice. Ate tetuagala nafe kwa di ministeringa injustice to others. Mm. That's the principle we are building with the family. Tatubali noku okulabanga banyigiriza mpaka bamusesemeza. All right. 10 billion, Madam Speaker, Anita Annette Among. Same 10 billion izoka. Mugwa 2022. Gwe yaganti, just imagine. The person of the speaker kugandia 10 billion yeza guno musango guno gwa 2023 bwali wona gwa 2022 na gwa 2022 era sivo case nayo najitaika yo yo ya sentiment nayo 10 billion cut 20 billion 20 billion za ino kusasula madam speaker. Yes atera yon yeye na uliranga akwatibwa enugu nagandi Habib 20 billion izo na sabidi danyo nawe bakusibeko na ku 17 musanvu anita ze yakansiba olabe olabe zo inzo kusaba. In fact just ask yourself nsinga baga tugenda kuwa 20 billion tukusibe na ku 17 musanvu would you say yes kangende then lebi dala bingi bye bampisiza mu byeso akudano mu kamera ne kamera ne njogera bingi ne mujja bisanga mu koti ebyo byonna mu applications of the case. Yes. Okay. Because at least I have to make sure that I convince
the justices who will be given those files nabo kulaba justification ya billion ya makumi ya meka abili misangwe bidi. Okay, thank you so much, Mr. Bwembo Habib. So, kita dokubango tuwa kade every when we make a call. Nogamba, you will be available. Echo kulala. Ntio tudeko wanona feno tunyonyola. Butia o misango jogwejita ambo den. Nsonga chiru wachi wasibwa. Era na butia weja govedua. Ndo zabantu wabalala bonna. Gwe obanga bakuvunana okopa. Gwe tule ta hopusho zizino. Is you learn from abantu babe tuchaziza. Nti wasibibwa. Nayenga ba kusiba mbisango sanga atom sango ne bagugoba katono ngatona sibu sobolo kwa okudayo na katera ngenda kukote files gundi empapula zino zola ogenda kubanja ndaba receipt ya yes. ya mu musango gonyine bakuwa yes you can show them Can you imagine no genda mu musango 3 million no 7 million Milioni satu. Oku ngomazo kusibe na kwa atano musatu. Oku wa beiro. Yes. 3 milioni. Kumuntu. Kuguno musango goba. Yes. Goba gobye. Kumuntu wabu. Mumanyagabu wembo Habibu. Ziba sente nyingi nyo. Era chantu alide banga. Uzifuna. Nani sizirina. Usipi na kwa tanu musatu. Usipi milioni satu beiro kufuluma. Umanyi tekniki jana kozi sozifuna. Nagamba abe nganda na abe mikwano mkungane. Munsondeli. Ayalete nyingi. Mituwa aleji? Etano. Kale tuchise kwa average. Ntipuliyomu ya lete mituwa la etano. Okufuna milioni satu. Oba mumathimate kisomu angu. Oba weta agaba antumameko okuziwezi. Aba antumkaga. Just imagine abantu nkaga nga baparade nze banonya milioni meka. Milioni 3 byo maleta mitwa leta 5. Wao gona denga ba. Neba sa milioni 3 na ngamba obu sente. Bobo yaga kumanya ni 7 sente. Webuze. Aba masomero gaze mu kusoma. Yeah true. Omwana wa Piero E. Piero E. Omwana wa UPE. Government ya msasulia sente meka. Oba nusu. Kanana. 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 E milioni satu zisa sulida abana bameka. Ba yitirifu. Gwanyoma sentezu. Bana ba yitirifu. Aba UCE, aba secondary. Na ujira ubaba basa sulida. Aba metuwale ebiri molu kome. Aha. Milioni za ange satu zisa sulida abana bameka. Banji. Sente bwe zimbula, banzi za iru zira. Bwe bazi funabe nganda ne mikwano. Ne bako. Ne balio kabaleta release order. Ochege, it was a struggle. It was a struggle. Neka tichenja garamu. Nti koti nge mazoku dropping a charges up to date. Koti napa kuza milioni zangi satu. Mwena genze yo. Ndo uzolaba bosoma kumanya gange. Bagenze nebadida Habib. Neba sako yu. Evyo koti yebi wandika. Because we had to pay to the... To those institutions of court. Hey. Never sako you. Kundaga muntu ya Habibu Bwembo. You teriko. My name is H-A-B-I-B. Now when I went to court, they were like, there is inconsistency in your names. Name Babuza, who authored this? Mm-hmm. It's not me, it's you. Yeah. You are the one who erred. So it's upon you to collect the errors. Zerinye riange, teriko you. Mwebe nini ababi wandisi? Katikoti, yango waganyi zani wangamba, anti ruweni yu, come with an affidavit. Ntino. In the support of this inconsistency in your names. That's when we can now start processing the... Your money. Kati obutali wengkanyo ufana gana kubwe utyo. Can you imagine? Tetsuwa bugu mikiriza, tulino bulu anyisa. Nozola anti olutalo luchali runene. Ochali no olutalo luwanvu nyo okulwana okulaba ngofuna obwenkanya. Kati bonala banga net somfali songfala ku court ne ngamba sivawa no kujja konga pamalizo okolectinga ensobiza abwe. Togandi ate Habibu na yafuse. Because let me tell you one thing. Up to date some of the relatives and friends. Bacha banja. Etano just jakosana ensoma za abana babwe.
wewao tukatusubire nti ate just system eneterezaamu neberanga ekuwao bwenkanya saba osibula abatulabye olunaku lwa leero budde bwatuyise ekodda abatulaba olunaku lwa leero kyemba saba buli omu amanye eddembe lyo manya eddembe lyo then bw'omala olitegeera lwana okulaba nga olyenyijoyinga olyenyumirizaamu rights justice and freedom are not begged for they are fought for eddembe obwenkanya tebasaba bisabe nti munange babirwanirira ntambulireko ku kkubo munaye nzikiriza omwana agendeko ku ssomero olwanirira bitwanirire so lwetalonze lwendiko try make sure that you are doing something also ekikuletabanga osigaza justice for all of us. Thank you very much. Benkoze nabo mwebale kubanga mukolambagaliza olunaku olungi tusisinkana olunaku lw'enkya esaawa zigenda kubeera bbiri ez'okumakya. Have yourself a good day. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk.